mbaramusizza mwenna mukama yeebazibwe amannya gange nze kavuga Moses ndi wano nyina emboozi gye mbaleetedde ey'olunaku olwaleero njagala ffenna twekkaanye tugiwulirize waaliwo omusajja ng'alina mukyala we n'abaana naye ng'obwavu bubalumidde ebbanga ng'obwavu bubalumidde ddala ddala nno ng'obwavu batuuse n'akaseera ak'omuntu okwetamwa ntakyayagala kulaba akato akaseera katuuka ng'omukyala agoba musajja mu maka amugoba mu maka amulanga obutakola amulanga obwavu amulanga obukubeera obwavu obutabeera na ffeera kaakati omusajja yatuuka akaseera ng'asula mu nsi ndowooza mubuulidde ebyo byonna mubuulidde sebzambo byange okujjaku byaliko ezo stole zedda era ebiseera ebisinga tuzigoberera netuyiga netumanya ensi nga bwerina otambula tumanya ensi weetambula tumanya ensi weeva tumanya ensi weeraga ezo si stole zakunyumiza stole just kuwulira buwulizi okujjaku n'okuyiga bwewulira stole bwetyo ng'oyiga ng'omanya ensi nga bwetambula ndowooza nafuze naafu kaseera katuuse kantu kanange kangende nfulume ngende nonye omulimu nfune ekyokukola oba oliawo katonda alinzitukira omwana omusajja n'atumya omwana n'amutuma ebyambalo nagamba genda ewaka onzibira ebyambalo byange obindekere kubanga omusajja yetasaakudde ewaka omukyala yali takyamwagala yo omukyala takyayagala kulaba omusajja kati akaana nekagenda nekamubbira ebyambalo nesuge kati bwekatuuka awo nekalumuwa omusajja n'atunuulira akaana akaana nekatunuulira omusajja bona ne bakaaba agamba mwana wa kangende nziye obulamu nabe simanyi katonda kyanampa simanyi wawendaga naye kangende wengwa ngweyo naye kangende bona ne bakaaba omwana n'akaaba taata naye omwana n'atewaka musajja n'agenda n'agenda n'atandika n'afuna omulimu n'atandika n'akola katonda n'amuntuke n'afuna ssente kati bwe yafuna ssente ekyo yasooka okulowooza kukola kampuni eyiye n'akola kampuni eyiye kampuni n'ekola omwaka ogusooka ogwokubiri ogwokusatu kampuni n'ekulaakulana n'ebeera nnene ddala nga ne gavumenti egirikogunizinga ng'efuna ne guuni efuna n'ettenda kuva mu gavumenti n'ekolera naye munnange bwe yakola n'afuna ssente n'agula amamotoka kampuni n'egula amamotoka n'ezimba amayumba n'ekolera ddala ssente nyingi ezenkana ati omukyala oli gwe baaleka emala ennaku naye n'emuluma ennaku emuluma naye agenda noonya mulimu bwe yatuuka n'agwako kampuni nga yabbaawo naye nga tamanyi nti yabbaawo n'asaba omulimu yali maneja n'amuwa omulimu amugamba genda okola n'atandika okukola kati omusajja bye yali azze n'alaba omusajja n'alaba omukyala n'amujjukira agamulimu omukyala waawe naye ng'omukyala takyamujjukira kubanga omusajja yakyuka yafuna ssente n'abeera nga eri simaati ng'ali munene nga musajja omukyala takyasobola kujjukira mukyala ng'omukyala takyasobola kujjukira mukyala sorry omukyala nga takyasobola kujjukira musajja nga tasobola mujjukira naye ng'omusajja yakyajjukira mukyala kati ekyaliko awo n'agamba manaje yali manaja mu kifo ekyo namugamba oyo omukyala gy'akolera mujeeyo njagala omujeeyo omuleete reception atandika akolerewa reception
asobola okureceive nga abantu ye alina akabala maneja agenda amugjayo amugjayo gye yali akolera ng'amuteeka ku reception ng'atandika okukola omusajja n'ajja solo omusajja agenda n'ayambala ebyambalo biri bye yava ewaka nabyo ng'ayambala akujja wano kampuni afaanana ng'amasikiini oli ow'emabega ajja wano ku reception asaba mulimu asangawo omukyala we omukyala wakasita yamutunuulirako bw'ati n'amurecognizing agamba ono ye musajja wange si ye musajja oyo yali owa n'agamba gwe tutuuka wano sikyakwagala wano nakukyawa nakukyawira ddala era ne ku mulambo gwange saagala ogutuukeko nagamba gendera ddala sikwagala wano namugamba mba nange byonna bya omusajja n'ayagayira omukyala namugamba byonna ebyaliwo nsonyiwa byonna ebyaliwo byaliwo naye nsonyiwa nkwegayiridde nsonyiwa mbadde nsaba okwoku mulimu nange nfune ku kyokulya omukyala n'amugamba sikwagala wano genda ate gendera ddala sikwagala n'amugoba n'amusukuma eri omusajja n'afuluma eri ye bwe yatuuka ebweru omutima ne gugaana nagamba nedda kankomewo nsi testinge mukyalo ogwokulabe musabe ki ansonyi omusajja n'akomawo n'agamba omukyala n'amugamba nsonyi omunange byonna ebyaliwo nzikiriza nange mpa ku mulimu mukole yeeyiye nange ndayo ebulabu sigale nga kutambula nfune ku kyokulya omusajja mukyala n'amugamba nze gwe n'obwokola otya sisobola kukkiriza okudda wano tosobola kudda wano kukolerawo era ngenda kukola kyonna ekisoboka omulimu gukuleme kubanga sikyayagala nakulaba nobwe mba nfudde omulambo gwange totuuka tojja omusajja n'afuluma naye omutima gwatuuka negamba nedda kanzireyo ogwokusatu nabe ng'omusajja akomawo amugamba mukyala nkwegayiridde n'afukamya ne ku maviivi namugamba nkwegayiridde nsonyiwa nsonyiwa tudde wamu naye onfune ku mulimu sikyayagala saagala nti ofuke mukyala wange enjagala nfune wanonanekani omukyala eyina baketi gye yalimu amazzi ng'asiimulawo ku reception ng'ayiwayo ajjayo ebaketi ye n'amazzi ng'agamuyiwa ng'ayita sikaali agamba sikaali jangu ofulumye ono jangu ofulumye n'embwa sikaali ng'ajja nga omusajja yeetambulira naye ebintu nga n'ennaku emuluma agamba abantu tebakikumanya kati ebbanga liyitako bategeka meeting general meeting nga bategeka general meeting nga batuula balinda boosi waabwe ajje baba bali awo nga boosi naye ayingira mu mmotoka eyebbeeyi nga wabbeeyi ngaali mu mmotoka ey'amaanyi boona basituka baaniriza boosi waabwe bamwaniriza omukyala naye asituka naye waasituka alaba omusajja ava mu mmotoka amurecognizinga bulungi yebbaawe amurecognizinga ono bbaawe maneja asituka ayanjula boosi we agamba munange ono ye boosi waffe mwenna musituke n'akalulu ak'amaanyi tumwanirize nga bamwaniriza naye ng'omusajja omukyala bimukonfusinga kweri oye omusajja atandika yogera asiima abaagala ebirabo ng'abawa omukyala alabira ddala yebbaawo naye omusajja ebyo byonna teyabifaako kubanga abantu bakyuka ye yali yakyuka dda nga takyayagala na kujjukira by'emabega nga takyayagala na kubiddamu oba nga takyayagala kulemesa mukyala we kitegeera mukyala n'amuleka nawe
Mwe mwabe na mwe. Oba chechi ndako. Mwabe na mwe. Nga mwe. Ngomo chale ya kukore vyo vyo. Ndavyo nabyo vyo uguli zde. Yali mkukola mkampu. Omugoba. Oba omusigaza. Nga mkozi wo. Oba tumusigaza. Omwediza. Nadamu nafuka mchala wo. Oba. Mze nawe. Mwebulide ebigambo ebyo sere bisinga ezi mboozi zitwigiriza bingi nnyo owuliriza emboozi bwetyo n'oyagala n'okukaaba amaziga naye munnange n'olowooza nti ebintu bino bikoma ku story busitore naye ebintu bino bibaawo ate kwebiri ku nsi eno duniya gye tubeeramu munnange tweyanzege mwebala otuwuliriza senga mukyatugoberera ku YouTube channel yaffe Adventure in the World tuyige no story bunji bukyajja tweyanziza tweyanzege tubagaliza Christmas enungi n'omwaka omupya nsigadde nze Karugaba Moses omuweereza wammwe.